بسم الله الحمد لله الحمد لله الذي هو الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد هو الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو رب الناس ملك الناس إله الناس ثم الصلاة والسلام على رسول الله أبو قاسم محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته amatendo amalungi amajuvu tusanye kugatenda na yeyeka nanyini kututonda Allahu subhanahu wa ta'ala oyo eyatusa kasera nasalawo nakiriza inze nawe tutondebwe Era nga tuyisa mutata wa fi Adam alayhi salatu wa salam. Dala fina mwetuwava okutuukira ddala wano olwaleero. Ya Allah subhanahu wa ta'ala akiriza n'olwaleero inze naawe tubeere abalamu. Nga bangi abajjuludde okuva mu bulamu buno obw'ensi. Ya Allah alina obuyinza ku buli kimu. Ku ebyo byonna bye tulina kweyo yonna bye twetaaga mu bulamu yeyeka bwe tusaanye okubeera nga tubitunuuliza kya bukendeevu eriyoyo yenna eyeeyita omusiraamu n'agoberezaako nti mukkiriza okubeera ng'obwesigwa bwe abuteeka mu kitonde kinne nti munnaye nkwesize nsaba ontaase gwe gwe mbulidde ekyama kyange ekizibu kyange gwe nkibulidde nsaba ontaase Abaana Adamu fenna tuyiwa na lwankubadde oyo gw'otuukiridde okubeera ng'osaba akutaase mwana wattu olaba nti alina obusobozi obw'okutaasa naye beba abamu gw'obuulira ekizibu kyo n'atuuka emabbali n'akukongoola sinnakindi n'akugeya mu balala Allahu subhanahu wa ta'ala aliwo okubeera nga tumusaba era yatulagira tumusabe Dala ye talina wagenda tugeya kubanga ekyo si kye kimu ku mbeera ze ye Allah. Abalungi ab'ebitiibwa tuleseewo kye tulina okukola ne tutunuulira ne tulowooza ekyo talina kukola nti ate ky'ekituufu kye tusaanidde okubeera nga tukola. Olina ebizibu byonna by'oyita mu muganda wange mwannyinaze bitunuulize nannyini kutonda wallahi thumma wallahi yeyekali n'obuyinza n'obusobozi ku byo nalwankubadde omanyi nti gundi yagenda okukuyamba oyo gundi Allah nannyini kubikuleetera agenda kuyisizaamu buyisiza abaffe ng'otegedde nti gundi yalina obuyinza ku kizibu kyange kino yagenda okukimalawo yagenda okuki yakireese ddala kiki ekikutwala ate ew'omulala ng'otegedde gundi yakirinako obuvunaanyizibwa Wallahi Allah yalina obuvunaanyizibwa ku ebyo byonna bye tulina ng'ebizibu. Ate era ye Allah yalina ebyo byonna bye twetaaga okubeera nga bituyamba mu bulamu buno okusobola okubeera obulungi. Tumusabe, tumwekwate, nannyini kututonda ye yatonda ebitonde byonna nga mwe muli n'ettaka ly'otambulirako olwaleero lye bagenda okukeera bakuziikemu enkya. Ye Allah, nannyini buyinza, toddawo okwekubagiza. Nalwankubadde omwana ababuzemu abafumbo ababiri wallahi temwekubagiza si kyabwateekwa okubeera mu bufumbo bwammwe nti muteekeddwa okuzaala wallahi si kyabwateekwa abafumbo ababiri okubeera nti muli mu bufumbo nti muteekeddwa okuzaala tonenyanga munno
gomuchala tunenyanga munno gomwami nti aganya okuzala obatazala sicha kwatekwa ekyo wetekwa chamwe mumaze okukituukiriza mufumbiriganiddwa ekisigadde mukirekeye Allah subhanahu wa ta'ala bannabbi ba Allah banji betwala bako nga wallahi bonna okuzala kwali kwankalubu mukuzala kwali kwankalubu nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalam oyo gwetumanyiko ekitiibwa Allah kiyamua naagamba nti yitata wamwe mwabakkiriza okuzala kwali kwankalubu yazalia miaka mikadde Zakariya alayhi salatu wassalam wallahi ndiba nabbi ba Allah banji nabwe kityo gwetoddanga okunenya munno nti atazala oyo mugobye otya echa mwecho wete kwa kufumbiriganwa mu mateeka bwemba mwakikola ebisigadde mu birekere nanyini kubatonda nga bwe mumusaba kubanga ne bali bakalubirizibwa okuzaala naye oluvannyuma lw'okumusaba ennyo Allah n'abeeranga yabawa ezzadde kale omulungi w'ekitiibwa tuongere okubeera nga tusabira okumbaka waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tumusaalirako Allah sokusasira n'emirembe eri gyali Muganda wange mulungi ow'ekitiibwa olunaku olwaleero ziri ennaku 20 ziri ennaku 10 omwezi gwa Muharram lunaku lwa Ashura yaumra Ashura ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatukuutira okubeera nga tulusiiba wabula ekisingako obulungi kwe kusiiba olunaku olulusooka oba olulukulembera n'ogoberezaako ddo lwennyini oluvannyuma obanga olemeddwa ekyo n'osiiba ddo lwennyini n'ogoberezaako olunaku oluluddako ekisinga obulungi kubanga abayudaaya balusiiba ng'olunaku luno Allah subhanahu wa ta'ala kweyatasiza nabbi Musa alayhi salatu wassalam ng'amujja ku musajja musibira mu bbwa era lwe lunaku lwennyini Allah lweyajjululiramu omusajja oyo Firawuna lwe lunaku era ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalusiibanga wabula we yagamba oluvannyuma nga maze okutegeera nti n'abajju balusiiba n'agamba nti omwaka ogujja singa olunaku singa nnyingira omwaka ogujja olunaku olw'omwenda Muharram ngenda kulusiiba oluvannyuma ngobereezeeko olunaku olw'ekkumi lwa Ashura Ashura kiva mu kigambo ashara olw'ekkumi na bwe kityo Allah teyamusobozesa kutuukayo mu mwaka gwaddako naye ng'ate ye yaleka amaze okukikoonamu kitegeeza ffe tulina okukola ki okulusiiba bw'obanga oyagadde era bw'oba tosobodde kusiiba nnaku ezo bbiri osobola okusiiba olwa Ashura lwokka olunaku luno Allah akusonyiwa amazambi ag'omwaka mulamba Allahu akbar gw'oba ogenda ogendamu omwaka mulamba naye si mazambi manene nti kati k'ogenda otta omuntu kati k'ogenda oyende amazambi amatonotono agetugwamu agateetaagisa taubat nasuha olwenenya si kyaddira butereefu muganda wange omulungi era ziri ennaku 20 eziyise ku mwezi ogw'omwenda omwaka 2018 tuli mwezi gwa Muharram lunaku lwa 10 omwaka 14 mwana ku kalenda yaffe y'Obusiraamu nkwaniriza mu musomo gwa Facebook amaaso mu chapita yaffe empya gye twasazeewo tuddemu eyasookera ddala eya taata waffe Adam alayhi salatu wassalam lwaki tugiddamu okusobola okwongeramu ebyo bye tutaaleeta n'ensonga ey'okubiri okubeera nti bangi bongera okukakasa byonna okusinziira bwe tuyise mu episodi zaffe zonna ze tukubye amabega byonna bibeere nga bikakasibwa mu chapita eno eya olubereberye gye tugenda okubeera nga tutambula nayo insha Allahu ta'ala era olwaleero tugenda kulaba ku ebimu ku bitonde Allahu subhanahu wa ta'ala bye yatonda
Ndowe tugendo kubira nga tutambula mpola mpola mu chapter ya feno bi idhin tabaraka wa ta'ala. Bitalif ate wanomulunja wechitibwa wensinzira okubira nga nkwaniza mu chapter ya feno itandise episode isoke dedala bi idhin tabaraka wa ta'ala. Katukole wetu chate tusolo kubira nga tugena mu musomo gwa fe ogona kuruwa lero. Uli wakati mu zibuka maso lecture. Moyigira ensonga lwaki watondebwa. Lwaki oli muntu ngana lwankubadde Allah yatonda ebitonde bingi. Lwaki oli kunsi era ludda wa gyolaga oluvannyuma lw'enseno. Na kiki oteekeddwa okukola mu bulamu bw'enseno. Gwe wenna eyeetaaga okumanya w'osanga emisomo gyaffe omuli ebyafaayo by'abannabbi, counselings, love tips ne developmental issues. Okuviira ddala gye twatandikira wamu naawe alina ekibuuzo ekikubobya omutwe nga kikwata ku butuufu w'obusiraamu kuba ye ddiini entuufu okuva eri Katonda. Nawe eyafuluma obusiraamu obw'ebibuuzo ebingi bye walina naye nga ansa zaali ntono, tuukire ku layini zaffe zino wammanga. Sap namba yaffe eri +44 74 59 75 86 09 oba tukubire ku namba yaffe 0703 14 72 79. Nawe ayagala okusiima wamu n'okusapootinga ttiimu ya Zibuka Amaaso mu kugula ebyuma nga tuzimba situdiyo yaffe wamu n'okukola research nga kw'otadde n'okugaziya empeereza yaffe eri omuntu ow'ansi, osobola okukola swadaaka tujaaliya ku namba zaffe ezo waggulu. Empeera yo eri wa Allah, tukwagaliza okuliiza okulungi. Butelev omulungi owekitiibwa mwanyinaze enawe muganda wange wenna atugoberera mu chapita ya feene empya gye tutandise olunaku olwaleero. Nga bwe tugambye tugenda kulaba ku taata waffe Adamu alaihi salatu wassalaamu, entandikwa ye Allah wajja atandike taata waffe Adamu alaihi salatu wassalaamu kiki ekyaliwo olwedde Allah kyeyali amaze okubeera ng'atonda. Era lwaki Allah yasalawo atonde taata waffe Adamu alaihi salatu wassalaamu? Nkakasa nga ffenna bwe tukimanya obulungi nti waliwo ebyaliwo olubereberye nga ffe abantu tetunnaba kulowoozebwako kubeerawo kwaffe. Bingi nnyo Allah bye yali amaze okubeera ng'atonda, bingi Allah bye yali amaze okuba ng'ateekateeka ku nsi kuno, era emyaka gyali mingi nnyo egyali giyiseewo oluvannyuma lwa Allah okubeera ng'atonze ebitonde bingi. Tetujja kugamba nti Allah ye yabeerawo okuva ddi, kubanga ekyomukkiriza tekikkakata kukubira ng'okirowoozi ekyo kirekera ye nannyini kutonda Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyo kiri mu kumanya kwe bingi nnyo Allah bye yakweka ife bye tutamanyi, wabula n'atumanyisa akiibyo byokka bye yayagala tumanye. Era ebyo bye yayagala tumanye bye tulina okumanya, na weewaawo nti bangi twewala okubeera nga tubitegeera. Kakati nga nkuzizza akatono nnyo emabega, katusoke tuddeyo emyaka 2000 n'okusoba nga Allah tannaba kubeera nga atonda taata waffe Adamu alaihi salatu wassalaamu. Allah yatonda ensi eno, bamala okugitonda emyaka 2000 n'okusoba emabega, Allah yatonda ensi eno oluvannyuma lw'okugitonda n'ateekamu ebintu eby'enjawulo omwali ebitonde n'agitonaatona n'ateekamu ensozi, emiti, emiddo n'ebika eby'enjawulo eby'ebintu byonna. Oluvannyuma Allah ng'amaze okubeera ng'abitonda yajjanga ateekateeka ensi eno ng'agiteekamu ebitonde eby'enjawulo. Wabula era nga yankuzizzaayo katono nnyo emabega nga Allah tannaba kubeera ng'atonda ensi eno, yayina ebitonde ebyali yali alinawo era nga baali bamalayika bye yali akulembeza okutonda ku bitonde ye Allah bye yatumanyisaako. Bamalayika bano
babeerawo mu buweereza bwe ng'abalagira okukola kyonna kye baba bakoze nga bakikola era nga bamusinza mu butuufu bw'okumusinza. Bamalayika bano tebasobya kubanga ekyo kya mu butonde bwabwe, kya mu buwumbwa bwabwe eky'obutasobya. Allah nga amaze okutonda bamalayika oluvannyuma yatonda ensi eno nga bwe nkunyonnyodde waggulu, n'agiteekako byonna bye yagiteekako, n'ajja nga agiteekamu ebyenjawulo bye bye yali ayagala bibeerewo. Era mu ebyo ebyenjawulo bye yateekamu oluvannyuma n'ajja ateekamu bakhalifa oba bawandiise abasigire. Ekigambo busigire kiyinza okuba kiwulikika bulala oba nga tekigyayo makulu ga nsonga gye twogerako. Amakulu n'ateekamu abakulembera ebyo ebitonde byonna by'ataddemu. Mu bitonde byonna mwalimu ebisolo, mwalimu ebiwuka, ebinyonyi, emiti, ebimera byonna eby'enjawulo. Kati Allah n'ateekamu ate abasigire. Nkugambye tuzzeeyo emyaka 12 n'okusoba emabega nga Allahu subhanahu wa ta'ala tanaba kubeera nga atuna taata waffe Adamu alayhi salatu wassalaamu. Kakati oluvannyuma Allah nga amaze okubeera ng'ateekamu ebitonde ebyo byonna, yaleeta ebitonde bino ebisigire oba byataddemu ng'ebyokulembera binnawaabyo. Ng'olwaleero ggwe w'olaba nti olina authority okugamba nti enkoko mugigyeyo mu kiyumba mugisale, nga naye kiri ky'oggyayo ky'olagira bajgyeyo basale kitonde kinno, naye Allah yakuwa obuyinza ku kyo osobola okukisala. Mwana watu n'olagira nti ente mugisale, naye ng'okimanyi bulungi nti ente eyo nga yagguddewo olutalo naawe tekuleka ng'oli mulamu, niyo gwe kennyini okwata ejjambiya n'ogisala. Lwaki? Allah yakuwa obuyinza ku kyo. Kakati ne bali abalala be yali ataddeko yali abawadde obuyinza ku ebyo ebitonde ebyaliwo. Ndowooza kye kigenda okugyayo amakulu ga ekigambo khalifa. Kakasa nti tekibeera musigire ng'abamu batera okuvvuunula ekigambo ekyo. Omusigire ye muntu gwe balekedde ekintu nga kiyinako obuyinza bwonna, naye ate ffe ku nsi kuno kuliko be talinako obuyinza ng'abantu bannaffe. Tetubalinako obuyinza, Allah yabalinako obuyinza. Kakati Allah ng'amala okuteekako ebitonde bino gaali majinni. Ebitonde bino amajinni Allah mukugatonda yagatonda ng'agajja mu muliro, nga bwe yatonda bamalayika ng'abajja mu kitangaala. Era kigambibwa nti Allah subhanahu wa ta'ala yatonda bamalayika ku lunaku lwali lwakusatu. Kakati olunaku olwokuna n'atonda amajinni ng'agajja mu muliro. Oluvannyuma ku lunaku olwokutaano n'atonda taata waffe Adamu alayhi salatu wassalaamu ng'amuggya mu ttaka. Muganda wange omulungi ow'ekitiibwa, njagala omumanye bulungi nti olunaku eri ewa Allahu subhanahu wa ta'ala dulimu emyaka 10 gino egy'ensi olunaku lumu. Kakati ennaku 2 girimu emyaka 12 eri Allahu subhanahu wa ta'ala. Ifo wano olaba nti olunaku luzibye nula ne luziba n'oweza omwaka n'otuuka emyaka 10, emyaka 2 negituuka emyaka 10 olwo lunaku olumu mu maaso ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Kitegeeza mu nzivuunula ennyangu oluvannyuma lw'okutwalibwa kwa nabbi Isa alayhi salatu wassalaamu, abalala bagambira nti baamutta balyoke batandika okubala gino emyaka gye tuliko olwaliro ejja Grigole, ku kalenda ya Grigole. Mwana wattu, kati kitegeeza nti oluvannyuma lw'okutwalibwa kwe wakayitawo ennaku 2 ezeri wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ennaku 2 fetubala myaka 12 n'obugwamu. Kakati tugambye nti Allahu jalla waala atonda bamalayika ku lunaku olw'okusatu ng'abajja mu kitangaala, n'atonda amajinni ku lunaku olw'okuna ng'agajja mu muliro, n'atonda omuntu
kulunako roku tanu tatu wa fiada malehi salatu wa salamu ngamuja mutaka enaku zino tushituwa lanti zali zirirani ganye echo Allah ya singo kumanya kucho oluva nyuma nga Allah subhanahu wa ta'ala nga mazuku teka wa khalifa obaba sigirabo monsi betula bia baso kena dala Allah bia tumanyi saka baso uka tumanyi bala baso bali uo ne Allah tumanyi saka abu gali majini ama jini gano gali mwebi ka mwini mge baita himi wali uo okusinzi lako Ibn Kathir agamanti mwitonde bino mwini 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 baita himi ni wabiru ni waita bini ni jini jini abasingo mungi getumanyi ama jini ninge yu nabitonde Allah ya bitonda ngabili musalimu kakati ukusinzisa kwa Ibn Kathir agamanti Allah subhanahu wa ta'ala ngamazo kuteka ama jini gano kunsi gata ndiko kuyuomu sahi kwa aganna wago obuli yake nebujula muggo obulimbo okulimbisa amateeka ga Allah negajula muggo bwati Allah kwekusalawo nabiranga agajjawo okusinzira mu kitabo kye kibaita abidaya wanihaya yanyinyula ku bitonde bino hinni ne binni nti byagoberezi bya byagobebwa amajini nga gegabigoba oba gabisindikiriza n'okubikijjanya nawe kityo oluvannyuma nga Allah subhanahu wa ta'ala atadde abasigire bano ku nsi nsaba tugende mpola mpola tugategate ebigambo bino boolyawo tujja kutegera story eno nga bweyimiridde yonna nisose kuwa kwa saidi emu kustori efanagana kwa weti ni inga atela waliwo ni saidi yoku wili nga wetu gendo kuwila nga tulaba mwamiso moja fe ujigendo kuwa nga jitambla mpola mpola insha Allah ta'ala kakati mumajini nigano gawa angala kunsi okumali banga kubanga go Allah ya gawa buwangazi buneneko okusingo wabandu nihiranga na kugafa mwana watu wa majini galia ganywa gebaka gazala era majini ngechatonza Allah ama jini gano kwe kubira anti agende ila mkabiri nga gamusinza mbubomu uwe nga yi Allah subhanahu wa ta'ala nanyini weinza wabula majini wegaja kunsi Allah wakarita kunsi gata ndiko okwala okuzala ni gala ni gawuka na mwevi kevi vienja ulu okutuza Allah subhanahu wa ta'ala weyala manga chisusi na hata ndiko kubira nga gawiriza banabibe okuva mugoge nyini ngabu ya chikola mubanabi okuva mubantu mwana watu nechisele chichia majini wegabili lao Allah ya wele zangaba nabili ngajamu majini genyini wabula akaseda majini gano gikama lao agasingo mungi gaji ya mirangaba nabili yao era mumajini gano mwemwali ya jini libali baita Ibiris abasingo bungi bali bamuyita malaika tulabye malaika wanjawulo ku jini era ejini lyanjawulo ku muntu okusinzira ku buwumbwa na wankubadde nti fenna tulina kye tufaanaganya
nga kya kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati mkasera kano ngawe tulabye nti majini gali majemu Allah natandika okubeera nga agaweereza bannabbi be okuva mu goge nnyini obubaka watandika okukka ku bannabbi abo naye amajini ne galimbisa ligayitawo ne mukukafu wala nga lwaki kubanga mugo Allah subhanahu wa ta'ala weyali agatonda mu mitima gyago gayinamu obunywevu n'amawaggali olw'obuwumbwa bwago obutonde bwago kubanga gugaggibwa mu muliro ogwo ogutaliiko mukka abazungu bagiyita flame burning flame oba smokeless fire ogwo omuliro ogutalina mukka Allah yatonda okuyajja amajinni kakati obuwumbwa bw'amajinni gano bwaleetebwa okubeera nti mu mitima gyago gajja gawalira agasinga obungi olw'okwekuza olw'okulaba nti okusinziira ku buwumbwa bwago bwe ne geekuza ne gagaana ne gajeemera ddala newankubadde ngaali gakimanyi ekyagatonza okubeera ku nsi bwaki Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatandika okubeera ng'aweereza bannabbi be mu go kakati wano wetuleetera ekibuuzo ekibuuza nti Ibiliisi ono gwe twogeddeko waggulu awo akatono yaava ludda wa era Ibiliisi yali afaanana atya mu kaseera kano Ibiliisi yali ludda wa amajinni we gali gajeemedde nnyo Allah subhanahu wa ta'ala bwatyo Allah jalla waala bwamala okutonda amajinni gonna n'agassa ku nsi yagawa obuyinza n'obuvunaanyizibwa obw'ebitonde ebirala nga wayise ekiseera amajinni gano gatandika okusobya ne gatandika okuva ku mateeka ago Allah subhanahu wa ta'ala kwe yagateekera gabeere nga gatambulira gatandika okuttiŋŋana gatandika okweryaza amaanya bwatyo Allah subhanahu wa ta'ala yabeerezaamu ng'asindika ababaka be eri gye gali era Allah azza wa jalla buli yaweerezanga ababaka be eri mu majinni gano gaba amajinni gano gattanga ababaka abo nga we mulengera abayisirayiri newankubadde nti bannaffe ab'enzikiriza ezimu babakkiririzaamu okubeera nti be bafawunda b'enzikiriza zaabwe abayisirayiri abo bantu bazibu nnyo era baliko ekikolimo kya Allah subhanahu wa ta'ala ekitagenda bavaako okutuusiza eddala nga bayingidde mu muliro okugyako abatona balibeera bakkiriza mu bo batta bannabbi ba Allah omwali nabbi Zakariya alayhi salaamu omwali nabbi Yahya alayhi salaamu nga babalimbisa kakati n'amajinni gano gogattiranga ddala nno kuba bana abayisirayiri bo baliko kituuza naye ng'olaba olwaliro baliko ekikolimo kya Allah naye go gali amajinni gattiranga ddala era woviirayo n'ogamba nti nze nnyini nabbi wa Allah ndeese obubaka Allah bagamba kukola bwekini bwekini bwekiti nga gakufunza nga gamuggyawo bino byonna amajinni gaabikolanga olw'amawaggali ago galina ku mitima gyago ekyokubiri amajinni gano ebigambo bino byagasunguwazanga nnyo ne gawulira obusungu ate mu butonde bwago Allah yali agatonda nga mangu nnyo ate nga gaamaanyi nnyo nga galina amaanyi ate nga gali so fast mu kintu kyonna kigaba gakola newankubadde nti amajinni gano galina amaanyi naye Allah te yewa amaanyi ku go ate n'atondawo n'ebitonde ebirala ebigasinga nga be bamalayika ekyenjawulo ekiriwo nti Allah talina kyali kimulabyeko kyonna teri kitonde kyali kimulabyeko kyonna mu kaseera ke kamu bamalayika amajinni tegasobola kubalaba okuggyako
nga bo balabikidde mu bifaananyi ebyo amajinni tegasobola okulaba. Naffe abantu tetusobola kulaba majinni okuggyako nga lirabikidde mu kifaananyi eky'omuntu. Oyina Allah jalla waala bw'aba ayagadde abeere ng'alabika, era bwe kityo kirinde kuba malayika nti ffe tetusobola kubalaba okuggyako nga balabikidde mu kifaananyi ky'abantu. Nga bwe nagambye tugenda genda mpola mpola tufunemu ebyokuyiga, kubanga kino kitukwatako okutegeerawo gye tuvudde, kitumalira okutegeera ki kye tulina okukola mu bulamu buno obw'ensi. Oluvannyuma ffe ffennyini ne twesalirawo ki kye twandibadde tukisaanye okukola, nga tumaze okutegeera wa we tulina okugwa era wa we tugenda okukomekkerera. Nkugambye nti nga ffe tutasobola kulaba majinni okuggyako nga lyambadde bwambazi muntu oba nga lyambadde ekifaananyi ky'ekintu kyonna kyonna ne lisobola okweyogerako, bwe gatya amajinni bwe gatasobola kulaba bamalayika ba Allah okuggyako nga bamalayika abo bambadde ebifaananyi ebirala amajinni ge lisobola okulaba. Oba kitegeerekeka? Era mu kaseera ke kamu naffe tetusobola kulaba bamalayika ba Allah subhanahu wataala okuggyako nga bagidde mubifaananyi ebirala. Omubaka Muhammad saa sallama bwe yagezaako okulaba ku malayika Jibril yazirika alayhi salatu wassalam, yazirika ebifaananyi byabwe Allah bye yabateekamu bamalayika abo birala nnyo, ffe nnyini bitutiisa n'okututiisa okubeera nga tulaba. Kale idhan tukomewo we tukomye nti amajinni gano nga go mu bubumbwa bwago mu mitima gyago kwegamba g'amaanyi getwala okubeera nti g'amaanyi naye nga tegasinga Allahu subhanahu wataala, galina obusungu ate mu kiseera kye kimu nga mangu nnyo, ebyo nno bye gaakozesa okubeera nga gasaanyaawo abo bannabbi ba Allahu subhanahu wataala, era buli yeyavangayo okuleeta obubaka mwana wattu gaamuttanga okuggyako abatono ennyo. Kakati amajinni gano gawangalira mu bukyamu bwago okusinziira ku maanyi Allah ge yagawa n'obusobozi Allah bwe yagawa, gawangalira mu mbeera ey'okulwanagananga mu kuyombagananga mu kweryazaamaanya mu kuttiŋŋana nga ganoonyaamu go gennyininnyini okusobola okubeera nga wabaawo ekika kyago ekikulembera gonna oba ekibeera ku ttoopu amakulu asinga amaanyi yagenda. Amajinni gino gawangalira mu mbeera efaanagana bw'etyo era nga bwe bubumbwa bwago obw'okwekuza. Na bwe kityo nga bwe tulabye nti amajinni gawangalira mu mbeera ey'okwekyalenjinganga ku mulembe guno gwennyini, Allah ku nsi kuno yali alina kijinni ebyali bimutegeera n'amatono tunaga gali gezaako omutegeera. Wabula waliwo olimu jjukira bannabbi bona babasindikanga nga bali gali gabatta, naye waliwo yategeera ku bubaka obwo nti Allah gy'ali tulina omusinza bwe tuti, ejjinni eryo jjo ne lisigala mu mbeera ey'okusinza Allahu subhanahu wataala. Buli we lyalabanga ebikolwa ebikyamu ebiri ku majinni gano wabyo jjo lyasigalanga lyaddanga emabbali ne lisinza Allah n'okumutendereza mu mbeera ey'enjawulo. Ejjinni lino lyakikolera ddala ebbanga lyalyo lyali lirina ery'obuwangazi ku nsi, era bwatyo nga Allahu subhanahu wataala bw'annyonnyola mu surati Jinni ng'agamba nti mu gwo mulimu gasaaluhuun oba agamakkiriza, mulimu n'ago agajeemera amateeka ga Allahu subhanahu wataala mu majinni. Na bwe kityo ku nsi kwaliko ebika byombiriri agagajeema n'agaga agakkiriza Allahu subhanahu wataala, nalwankubadde nti agaali gajeema ate go gaali mangiko okusinga gaali gakkiriza Allahu subhanahu wataala. Kakati mu ago agaali gakkiriza ate mwalimu liri erikkiriza ennyo nga buli kadde libeerawo nga litendereza Allahu subhanahu wataala. Bwe nkuzzayo katono nnyo ku misomo gye tuzze tusoma, kubanga twagambye eno chapita tugizzeemu buzi, kitegeeza waliwo emisomo gye twagoberezaako oluvannyuma. Bwe tuddayo ku musomo ogwa nabi Ayyub alayhi salatu wassalam, yali musajja atendereza ennyo Allahu subhanahu wataala, bamalayika ne batuuka n'okumutegeera
kubanga ye Allah subhanahu wa ta'ala nga batugamba tumwogereko ate ffe tumwogereko naye agenda kutwogerako ludda wa mu maaso g'aba malayika kati Allah yayogeranga ku Nabi Ayyub alayhi salatu wassalam bamalayika ne bamutegeera awo shaitaani bawulira nti bamalayika boogera ku Nabi Ayyub alayhi salatu wassalam ng'omusajja omukkiriza ng'omusajja akkiriza omusajja atendereza nnyo Allah subhanahu wa ta'ala kakati ne jinni lino nayo lyatenderezanga nnyo Allah n'atuuka okulitegeera n'alimanyisa ne bamalayika ejini ni yuri Ibilis mukadde kano Ibilis na wangala mublamu obo kusinza na ukutegira Allah subhanahu wa ta'ala ababaka ba Allah Allah yakana nga kubasindika nga wibata bwasindika bwibata obaka bubuka kubalala nga bwe batta ngalonda mwa abaaliwo abakkiriza mu kaseera kano nga kiyitiridde ekyokutta n'obulyake obwali bufumbekedde mu nsi eno ey'amajinni mwegaali oba mu bulamu bw'amajinni gano mwegaali gawangaalira era mu kaseera kano kennyini nga bwe tulabye nti waliwo ejjinni eryali essuffu mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala era nga lyayimanyikiddwa nga Ibilis. Ibilis yali musajja mulungi nnyo mu kutenda n'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Ibilis yasinza Allah nga buli kadde ali mu kutendereza Allah subhanahu wa ta'ala n'okumusinza. Ibilis n'asukkulumizibwa mu majini agali huko nsi kubanga yayitirira okwogera ku Allah ne Allah n'abeera nga amwogerako newankubadde era nga bwe tulina okukimanya nti Allah subhanahu wa ta'ala yatonda majini gano n'agawa ebyenjawulo kuffe abantu amajini gano gabuuka agammuggo amajini gabuuka nga ne gatuuka ku ggulu era kino gakikolera ddala okuviira ddala Allah we yagatonda okutuusa we yaleeta omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bannabbi bonna abaaliwo wakati awo mwali Musa Ibrahim Ishaq Yaqub Ayyub Nuh Idris bannabbi bonna bonna nga bwe bajje batambula bonna amajinni gano gasigalanga gakola ekikolwa kino kye kimu nti gavanga ku nsi ne gabuuka ne gagendanga ku ggulu kigambibwa fi riwaya nti gagendanga ne mu ggulu erisooka naye amajinni gano ebiseera ebisinga abo ababeerangawo mu mirembe egyo gye nkumenyedde egy'abannabbi bano mufa abantu baakozesanga omukisa guno okukozesa amajinni gano abantu abamu abo abalaguzi ne bakozesa omukisa guno ne batumanga amajinni gano gagende gakette gawulirize ebyo ebiri mu ggulu bamalayika bye boogerako nga ye future oba ebigenda okujja mu maaso Allah byategese okubeera nga bijja mu maaso kati abalaguzi bano baabiragulanga abantu ne batenderezanga nnyo abalaguzi nti olaba oyo yayogedde ekijino ekigenda okujja mu future olaba oyo musajja yayogedde ekintu bwe kiba naye kituukiridde olaba ono yakola bati kituukiridde abantu ne bava mu kusinza Allah ne batandika okusinza bano abalaguzi naye nga abalaguzi bakozesanga amajinni kakati ku mulembe gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga maze okujja Allah n'alagira amajinni gano ne gaba nga tegakyasobola kutuuka ku ggulu era ky'ova olaba amajinni eriba lyesolobezaamu nti lyambuse baliza na mayinja ag'omuliro olwaliro ffe tubeere ne tugamba bannaye ndabye kibunoomu olwo olumami olwo olaba olw'omuliro olwo bamalayika baba lukasuukiridde jinni eribadde liringiriza okwambuka ku ggulu okuwuliriza buli kimu kyonna ekiri ku nsi kuno kiyina ensonga ekikulu kya byonna kuzibuka maaso ku kyo na kukitegeera kati bw'obeera mu nzikiriza ziri endala ebintu ebimu oyinza okubira n'ogamba kya bulijjo kibuna omwoyo
abasinga obungi babadde tebamanyi makulu ge. Liba jinja erijjiddwa muliro nga bamalayika bali kasuukirira Shaitani ezigenze ku ggulu okubeera nga ziketta okuwulira bamalayika boogera biki, kubanga zo ziwuliriza, zisobola okubeera nga zireetera abalaguzi, nga bwe mpamye ebiseera ebyo abalaguzi we baaliwo emirembe giri gyonna gyonna egy'abannabbi bali abaakulembera. Ekintu ekyo bwekityo bwe kyali okutuusiza ddala omubaka Muhammad saa sallama we yajja, Allahu subhanahu wataala n'abijjawo kwe kutandika enkola eyo eyakibunoomu ffenna gwe tumanyi obulungi. Naam, tukomewo. Kakati mu kaseera kano nga Allahu subhanahu wataala bw'annyonnyola mu surati Jinni nti amajinni gano ye gawa obuyinza okubeera nga agendako mu ggulu erisooka. Amakulu yamala n'aga stopping okubeera nga agenda mu ggulu lino erisooka. N'agakkiriza gabeere ku nsi kwokka, aga gaali gasigaliddewo nga bwe tugenda okulaba. Ngambye story eno eyinza okukonfusingamuko naye tujagenda mpola mpola biidhinillah osobole okubeerako nekyolondamu insha allahu taala. Mu kaseera kano Iblis nga bwe tumaze omukakasa nti lyali jinni lyaliwo nga litendereza Allahu subhanahu wataala, ekisusse mu butuufu Allah nalaba omuddu woono mu majinni nga mubutuufu amutendereza, Allah naye nayongera okumuleeta kuloozi gyali, kubanga oyo yenna abikkula omutima gwe n'aguwa Allah neyeewaayo byonna byakola nga abikola ku lwa Allah, n'abeera nga buli kadde olulimiro lwogera ku Allah ne Allah naye amusembeza, bulijjakuma okumwogerako naye Allah ayongera okumusembeza gyali n'okumutegeera n'okumuggulirawo okutegeera n'okukkiriza. Bwatyo Allahu jalla waala naye yakkiriza Iblis okubeera close gyali, kubanga Iblis teyakomanga kutendereza Allah wabula yafumiitiriza ku bigambo ebyo byeyakozesanga nga atendereza Allahu subhanahu wataala. Era nga webagamba mu kutaputa okumu sinwemu nga webagamba mu kutaputa okumu nti mu kaseera kano Allahu subhanahu wataala ng'alabye ejjinni lino nga mu butuufu omuddu w'ono ayitiridde mu kumutendereza, nga naye alaba awangaalira ku nsi enzibu ennyo, wano nno waliwo ekinyusi ekyawukanira ddala ku ekyo ky'obadde omanyi obaolyawo. Nsaba owulirize bulungi nnyo. Nga Allah amaze okulaba omuddu w'ono mu majinni, omuddu w'ono gwe bali bayita Iblis, ng'atendereza nnyo, ng'atawangaalira ku nsi eyaliko abo aboonoonefu, ngati Allah yamugereke obuwangaazi obusinga ku obwo, kubanga yandibadde agamba omuddu wange kasinzizza ennyo yeka mujje mu nsi ewoonoonefu mujjulule, naye ng'ate alina obuwangaazi bwe yamuteekateekera. Bw'atyo Allahu subhanahu wataala n'abeera nga abataputa bano bwe bataputa ensonga eno bagamba nti mu kaseera kano mu ggulu tewaaliwo space Allah gy'ayinza kuwa Iblis sanyumkati tewaliwo space Allah gye yali ayinza kuwa Iblis okujjako mu ggulu muno mwali muwangaalira mba malayika. Mu kaseera kano Iblis yasitula n'agenda mu kifo yekka okwawukanako ne bano abantu abalala ab'amajinni amalala, n'abeera eyo n'atandika okusinziza ddala Allahu subhanahu wataala, ne yeeyongerera ddala okubeera close eri Allah, ne yeeyongerera ddala okufumiitiriza ku ebyo byonna bye yali ayogerako ng'atendereza Allahu subhanahu wataala, okutuusiza ddala Allah bwe yakkiriza Iblis ono n'amukolera enteekateeka n'amuwa omukisa okubeera mu bamalayika, kubanga Iblis yalaba nga talina wagenda mwawulira yekka mu ggulu, nasalawo namuwa omukisa Iblis abeere mu bamalayika.
ba Allah subhanahu wa ta'ala. Bwacha Iblis yatandika kuwangala ne ba malaika. Nga tukyayimiridde okatini nnyo wano, Allah subhanahu wa ta'ala yafula Iblis omusajja omumanyi, kubanga Iblis yali yewaddeyo ng'ali nnyo close eri Allah subhanahu wa ta'ala. Allah namusitula mukumanya n'okumutegeera. Bwatyo Allah nafula Iblis omusomesa w'abantu bano, w'abamalayika bano Allah yali amutaddemu. Era kigambibwa Iblis Allah yamuteeka mu kifo kyakuna. Abaana abasooka mu bamalayika Iblis naye yalimu. Nga bw'onaagamba nti tugenze mu magye, naye mulimu eddaala bwe liti, waliwo erya jeno, waliwo eddaala lya captain. Amadaala nga we mugamanyi, nkakasa mu nsinga okugamanya. Naye Iblis yafuna eddaala eryokuna mu banene mu bamalayika. Tujukire Iblis ye jinni ali mu bamalayika Allah mwamutadde. Mu kaseera kano Iblis yawangala bamalayika ng'abasomesa ebyo Allah by'atabayigiriza. N'awangalirawo okumalira eddala emyaka egiwerako, ebbanga eryayiwerako. Kakati wano wewaawukanamuuko. Abamu bagamba nti Iblis nti ye yajja mu bamalayika nga muto, oluvannyuma lw'olutalo lwe tugenda okubeera nga tulaba olwali wakati w'amajinni ne bamalayika. Era nga ensonga eyo gye twalabako bwe tuba tujjukira bulungi mu chapter eri eyasookera ddala kati gye tuzzeemu obuzzi olwaleero. Naam. Kakati wano Allah subhanahu wa ta'ala nga kitutte ebbanga Iblis awangalya mba malaika, Allah yamwawula mu majinni ganne go gali ku nsi goonoona. Iblis yali mba malaika asinza n'okusomesa n'okukola ebyo Allah byayagala akole, era nga musajja wa kitiibwa kyekisookerwako. Ekyokubiri nga musajja mumanyi nnyo, ate nga musajja muti wa Allah ng'atya nnyo nnyo Allah subhanahu wa ta'ala, n'okumwiraliikirira n'okumwegendereza kwe byonna bye yali akola. Oyo yali Iblis. Iblis sigamba Idris wabula Iblis, ekigambo kino kiyinza okwatuka obulala IBLIS, bote muyinza okusipiringa ekigambo kino. Kakati Iblis nawangalira mu bulamu obwo. Kakati Allah subhanahu wa ta'ala agenda okulaba nga mubutuufu bwononefu bweyongedde, abasajja bali amajinni gattira ddala banabbi Allah baasindika gye gali. Bwatyo Allah n'alagira amagye ejje mu bamalayika libeere nga likkirira lisooke limale okutta aga amajinni wamu n'okugobaganya. Kiwandiisa okulwanyisa aga amajinni agaali amakyama okusingira ddala. Musigalemu agamatoni nnyo agaali gakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati Iblis wawulira kuggulira eno engeri gye yalimba malayika n'asaba, ya Allah nange nzikiriza ngende n'eggye lino kubanga nange mbamanyi bulungi, nange mbeere ku ggye eryo tuwanyise agamajinni gonna amakyamu. Bwatyo Iblis neyewaayo ku mwoyo gwa ggwanga, Allah n'akkiriza babiri nga bajja ku nsi, Iblis ng'ejjinni ne bamalayika Allah bye yali asazeewo babiri nga bajja okugobaganya amajinni gonna agaali gavudde ku mulamwa. Bwatyo Iblis ne yajjiramu, era omulimu gwakubwa bulungi nnyo ne gubeera successful. Amajinni gonna ne gattibwa agagali amakyamu, n'agaali gasigaddewo ng'amakkiriza Allah n'abeera ng'alagira babiri nga bagateeka mu mpompogoma wamu, oba gawangaalirenga mu mbeera, oba gawangaalire mu bitundu eby'ennyanja ng'Allah akyusizza okuwangaala kwagwo mu nsozi, mu mayanja. Era nga n'olwaliro bwe twogerera amajinni gawangaalira nnyo ku mbalama z'ennyanja, mu nsozi,
nembitunde byenjawulo ebyekusise kapache jeri no njagalo twale chokula bila konti mwina muri bantu kunsi kuno waliwo abali mu America waliwo abali mu Buwarabu waliwo abali mu Africa waliwo abali wonna Allah nasindike jeri ya malaika mwina abachamu abagubaga ba malaika babatte nama abasigaddewo mubiringa temuchi alina buyinza kubuli bembadde mulina kubitonde ya Allah subhanahu wa ta'ala ngobula muwangalire obuwangalize kunsi nga Allah abaliseewo okutwaliriza wakaseera kamwe keyabagerekera kati bwe kitobwe kyali kyekifaananyi kyenyinza okusigira otegeere mu kaseera kano nga tufundikira episode yaffe esooka kuba tulaba katambika wanvuye mu kaseera kano bwati Allah subhanahu wa ta'ala nga maze okukkiriza bamalayika bakomawo nga mission eri successful era ensi n'esigala mu mbeera efaanagana bwetyo kati gala amajinnya agasigalawo amatonotono ne gatandika okuddamu okubeera nga gazaala era bwatyo embeera n'etandika okutambula bwetyo ku nsi kati ensi n'esigala nga teriiko omukulembeze okumalira ddala ebbanga ye Allah yasinga okubeera nga amanyi era ibilisi ng'akomyewo mu ggulu ne bamalayika ye yasigala akola omulimu gwe naye ekiseera kyatambulira ddala amajinni gali agali ku nsi ne gongera okuzaala naye nga tegakyalina lukusa ku bitonde birala tegakyalina lukusa lusalambuzi oba nte tegakyalina lukusa okusinza ye Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe yali agaggyeko olukusa ku bintu byonna eby'enjawulo kwe gaali gatambulira nga wayise enkumi n'enkumi z'emyaka Allah yasinga okumanya gyali myaka emeka butereevu awo we tufundikiridde episode yaffe olunaku olwaleero we tujja okubeera nga tutandikira olunaku olugenda okugoberera insha allahu taala mu episode yaffe ey'okubiri ربنا تقبل مني انك انت السميع العليم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته